Mabale kwe kumira kumukuto kwa yoga na nilevise. Amanya anze sigawa mwurishidi. Nono, awachala na mabageze maso nukubanga baba saba. Mutandika okukola ebiramo. Olw'okuba nti mu nsi abakazi bamanyi nti be balina okubeera bannamwandu nti omusajja alina omusooka okufa ye n'amulekera abaana era bba abasajja batwalibwa ddala nti nno omusajja yagenda osaaka omukazi okufa era beero namuka kati w'ofiira wano onandekera ki ye abatalowooza nti asobola okufa kati simanyi oba abasajja tulina kubeeremu lye tukwata nga tutambulira mu kufa. Newankubadde bakulaga nti ate era abakyala balina obulamu bungi. Asobola okubeerawo ennaku ettaano, mukaaga, omusanvu ate gwe omusajja ky'otasobola. Kati mu mbeera bw'etyo, bakubiriza abakazi okuba nga bakola ebiraamo. Nonno bino byogeddwa alikoba Allen, onono nga yakulira poliisi y'amaka e Kayunga. N'agamba nti ensangi zino abakazi nabo bettanira oba beenyigira mu mirimu egy'amaanyi. Ne bafuna ssente, ne bazimba ebizimbe, ne bazimba amaka. Kati watuddako ku bannaffe abakuba ekyeyo nti abakazi bagala ne bakuba ebyeyo eyo mutala w'amayanja. Ne bakomawo n'omusimbi nga mungi, ne bagulako amataka, ne bazimbako amayumba. Bannaffe bano abali mu mawanga g'Abawalabu, ssente ze bakolayo, baba baagala kuzimba mayumba. Okifuna? Kati kaakati kitegeeza nti n'omukazi kati w'amaanyi mu ggwanga. Koso sanga omukazi kati ye vice president. Oso sanga omukazi ye speaker. Oso sanga omukazi nga ye prime minister. Omukazi nga yakulira ministry of gender and labor. Omukazi nga yakulira ministry of health. Omukazi nga yakulira ministry of education and sports. Kati ge manyi go mukyala. Nano wansi je bali mukazi nga akulira katale ko wino mwana wa neno Jennifer Musinga akulira KCCA. So kati baba kubiriza mu mali je mukola fuba kulabanga mukola amalame ate oba okoze dami tofuna akasajja ku mutima munnange bawo aba akyaliko oba akyali mulamu tekikugaana naye muteeka mu ddame lyo n'ogaana nti singa mbavudde mulamu bwensi njagala omwami wange ku mali atwaleko kino. Abaana bange batwaleko kino, n'aba famire yange gyenzaalwa batwaleko kino eno. Ekyo tutya kukyogera. Ne bw'oba oyina ekintu kitono kyenkana kitya, minister oba omukyala ono agambye nti muteekeddwa okukola amalaame. Omuntu okkirizibwa okukola eddaame singa abawezezza emyaka 21 egy'obukulu. Ate era omuntu bw'aba afudde, enkaayana zonna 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 bazimalira wa administrator general. Kiregeza nti nawe omukyala emali gy'oba okozeewo teweerabira okukola eddaame kuba ogenda kuva mu bulamu bw'ensi omusajja gw'olekedde ebintu akulage nti nno ayingira mu maali yo n'aletamu abakyala abalala. Kati kola ekiraamo kyo bw'oba musiraamu kopi emu ogitwaleko ku muzikiti endala ogiwe omuntu gw'osinga okwesiga ate era endala ogiwe looya wo omanye nti eddaame olina olaame ne banaakuziika. Abantu abamu mugala ne mufumbirwa nga temwandiyagadde kudda ku bika byammwe kuziikibwa eyo nga wandiyagadde oziikibwe kumpi n'omwami wo we banaamuziika. Kati osobola okumusooka okufa munnange tekikugaana kukola ddaame ng'okyali mulamu nti nze bwe nfaaga bannange banziikanga eno kusaidi omwami wange. Kubanga tulaba wanene abakyala abafa, omusajja n'agamba mukazi wange muziika wano. N'aba famire ne bagamba nedda ssebu tumuzaayo ku kika. Kale bakubiriza abakyala okukola amalaame, bannange omuntu okukola ekiraamo olina kikolanga toli musanyufu nnyo ate era nga toli munyiivu. Gw'ofuna biseera byo n'ofuna abantu bo n'obagala tandika kuwandika n'ogaa kino na kino na kino na kino kye njagala kibeere. Ne bw'oba olina kayumbako 5-10 nga kwekatudde kola endagaano ogambe nti bwe ndiva mu bulamu bw'ensi abaana bange guli ne gundi be balina okusikira ebintu bwe bityo. Kale tekiri nawe kyawandiikibwa nti omukyala
ayina okusigalawo omwami we yayina okusooka okufa. Zonna zonna sayidi zizibeerawo kati gwe ayina ke weekoledde mwatufuba okulaba nga oleka ekiraamo. Ali ne kano kakulu nnyo ensangi zino abakazi be basinga okulabirira abaana baabwe. Ate ensangi zino tosobola kweteeka ku mukazi ng'osaba omulimu. Kazi bamulaba mangu okusinga omusajja. Kitegeeza mu ngeri emu oba endala ate era bafuna akasente ensangi zino okusinga ku basajja abamu. Nze ssegawo mulushe.